Atumatulio egwanga eri Amerika dizemo okusindika obubaka obw'okulabula nga lirabula omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni ku nsonga ez'okusayininga etteeka lyebisiyaga mu ggwanga erya Uganda. Era mu mbeera eyo Abamerika bano atemotu mbubaka bwe basindise bagambye ekituufu kiri nti jeno Museveni ategeere ensi nga bw'etambula, ensi eyina okubanga etambula economic kale ngate tewali kiziyiza yadde n'ekimu. Era mu mbeera eyo ne bamunnyonnyola ne bamugamba nti tayinza kulinnyirira kye bayita human rights, bo bakitamize mu mbeera ya kubeera nti ddembe lya buntu omuntu okubeera n'ekyo ekikula. Era ne balabula Tibwabulwa nti weyeetantala nassa omukono ku nsonga eyo eya homosexual oba anti-gay bill n'agisako omukono ogifuula etteeka mu ggwanga erya Uganda, ye ng'omuntu naye bagenda ku sanctioninga naddala buli mukungu ali mu ggwanga lino erya Uganda. Sanctioning etegeeza nti tebagenda kuddamu ate mwatu kukola business na ggwanga lino erya Amerika, ne business ze babadde nalyo ate mwatu bagenda zisuppressinga oba oziremesa okubanga zitambula. Beyongeredde ddala mu busungu ne bateeka akazito okutibwa bulwa era nga bamugamba nti taddamu ne yeetantala okubanga alowooza ku ky'okusayininga etteeka eryo oba si kyo anoonya economically eggwanga erya Uganda baliteeke mu depression ng'ate tewali trade yonna egenda maaso na nsi ez'enjawulo eziri under eggwanga lino erya Amerika olw'ensonga nti bo batunulira kye bayita a human rights violation. Irango ebakitamize tiwasaininga etteeka lino agenda kuba a violating human rights naddala mu ggwanga erya Uganda, nti abantu ab'enjawulo bwe batandika okubeera persecuted abakola ebintu ng'ebyo ate mwatu gwe n'otandika okubasiba amayisa abamu n'okubata ogenda kuba o violating human rights, so kulada yaabwe obeera mutuju oba muyekera. So bwe bubaka bwe babadde Tibwabulwa naye nga kino nga Progen Media ate mwatu tusaba ekintu kimu omutonzi aveeyo atuyambe, kubanga ate ensi wetuuse bw'oba toyise Katonda ebintu nga bino biyinza ate mwatu okumalawo. Likinga, commentinga, hero subscribing.